Nedda Jordan, ekyo togeza n'okikola. Kuba osenga okwata ekkubo n'olumba omukazi oyo ewaabwe, Martha agenda kufuuka wa kwegayirira. Ogenda kuba omumezezza ebyowaatiro. Agenda kukumanyiira kuba ojja kuba omaze okumulaga nti omwebuya. Okitegeera? Nze kye mmanyi ku experience yange Jordan, abakazi bonna bonna Jordan, abakazi bakwasa kimbuli maanyi. Essaawa eno okulaba otandise okubiteekamu olusaago. Okitegeera? By'oteekamu okwegayirira, omweguya, omukazi oyo agenda kukumerako, agenda kutuuka akumanyiire, ajja kutinako. Ne Brian, ekituufu kiri nti mukyala wange mwagala, era simanyi na bwe nnyinza kubeerawo mu nnyumba nga Martha taliimu. Sinakirowooza nako, even siina lunaku lwe ndowooza oba sikirowooza nkuba sikimanyi na simanyi nange ekijinyiza kubeera mu nnyumba nga kakakazi ke kalimu nembeeramu. Siina na bwe nkirowooza gamba nti Martha taliiwo kana akakazi ke kaliwo. Wani akugambye nti ogenda kubeera ne Rhoda ebbanga lyonna? Kino kya myezi bwezi. Gwe just be patient, beera mugumiikiriza. Kiweemu emyezi mwenda, just emyezi mwenda. Jordan ejja emyezi omwenda si mingi. Kati ky'otegeeza ngenda kubeera mu nnyumba nzekka n'aka akakazi okumala emyezi mwenda nga sirina mukyala wange? Kiringa bwe kityo. Naye nze kye mmanyi nti essaawa yonna Martha ajja kudda. Naye tasobola kubeerayo waabwe. Wabula nkusaba ekintu kimu muganda wange, mu byonna by'olowooza ne byoyagala okukola, nkusaba ekintu kimu Jordan, togeza n'okwata ekkubo nti ogenda waba Martha ku mukima. Ne bw'akukubira essimu togikwata. Jordan, nze naawe twafuuka baaluganda. Ekikuluma kyekinnuma ky'oyitamu essaawa eno nkimanyi, ekikunyiga nkimanyi. Nkusaba ekintu kimu, gumiikiriza Rhoda amale okuzaala. Kino ekintu kyakaseera buseera, kijja kumala kibuka. Just know nti nze naawe Jordan sirina kyenkukweka, buli kimu ekyangu okimanyi.
Mata, mata. Mbolo dafurume enju yange. Kati ani ya jifurumi. Era ani ya jirimu. Kati kye saakola mazima. Wenda kunyiza Mukama Katonda wange. Mazima ddala obutazaala musango gw'amaanyi nnyo bwe guti. Yampulira binnuma nnyo Mukama. Yampulira binnuma. Nakulwakirudde yaganyulwa mu ntuuyo zange. Aje sanga ebintu bye nkoleredde okumala ebbanga tule mu butuuzi. Nedde Mukama. Omuntu gwe neesiga nga mubeererawo mu buli mbeera. Maama yamuŋŋaana naye namusembeza. Neeraba byankoze byonna.
Edda bambi. Sina kikuzibu bwe nkoze buna. Edda bambi. Edda. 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 Chekoze mnaye. Roda tozita. Roda to. Roda. Zimukulekede. Mwana wangu. Obaddechi. Ze mama. Hey! Mama. Ndeka. Roda ndeka. Ze mama. Ah! Oh. Roda, sonyiwa, le sonyiwa. Mika sanze mama wo. Mzala, jango, sanze mama wo. Roda tonzita, tonzita mama. Ngenze bino ngenda kubikola ntya banango omwana wange ngenda kubikola ntya banango omwana wange nange bisobedde banango omwana wange Mkwano za nakubiseke suga. Nanti nagenze okulaba ngensiri zijja kulu. Ningambo wange kankwebikireko Jordani wange. Vanessa? Vanessa! Gwenya, ani yakugabye kubika Jordan? Njogera na radio towulira. Ani yakugambye kubika bawa wange gwe kasirusirugu. Che amani jango nyambe ko jango nkwatire ko tumutwale mutwalira omwana wange alivubi. Chichi ne abadde chi. Che abani nange simanyi. Omwana yakedde kumacha ngo omwana yeyogeza yekka che amani. Jango. Nyingire. Nyingira simusobola. Cheyamani jango nyambe. Omwana ali bubi. Nenga abadde ki? Cheyamani. Omwana yakedde ngaayogera yekka ayita amannyaga. Jordani na Roda. Nanga mpita Roda. Jango nkwatireko tumutwale mu ddwaliro. Nyingire.
Cheyamani gw'omanye ebyange. Ah, abantu bakuno batandise okwogera ebyensimattu. Cheyamani jangu onkwatireko. Simusobola tumutwale mu ddwaliro. Amaka gano bannange. Cheyamani nyamba. Cheyamani jangu nyambe. Martha, tugende mu ddwaliro. Martha wange. Mama wange Martha, tugendeko mu ddwaliro. Martha. Rhoda, naye okomyewo? Sendi mama wo. Oyagala okuba ekyonveeko. Buli kimu kyonna nga kikuwadde. Leka! Leka! Mama Rhoda. Wanji. Soko je katono. Kulenje mwana wange. Soko je. Soko mwana wange. Oh, why? Wanji. Obulwadde obulumba omwana wo olowooza bwetaaga ddwaliro? Olumbe lwetaaga munne. Funa essimu okubire ku bbaawe omubuulire kubanga yaliko eddagala lye. Olowooza nno nina ennamba ye? Kebera mu ssimu ya muwala wo ofunemu essimu ya bbaawe omukubire yagenda omuwonya. Kaakati gw'ogamba nze essimu ya Seereza ngimanyi. Eyinza n'okubaamu looka. Mpozzi kangireete gw'ogikebere. Leeta tulabe. Kugambye. Ebintu bino bannange. Gwe nno. Olowooza nti oyinza okundivule. Nze tompita musiru nga kino kimmata. Naye nze ndowooza kikazigu walibadde otwesonyiwa. Omusajja takyakwetaaga, yeetaaga kuwumulako. Rhoda, nze maama wo. Waliwo obuzibu. Naye kati kwegamba abantu mwaggweramu ddala ensonyi. Nazaala, otuuke n'okkubira omuko, omubuulire ebizibu byammu. Bannange bba wange mumwesonyiwe. Ekyo kimasavu takyakyetaaga. Halo? Halo? Rhoda. Akikyeko. Halo? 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 Munnange akikyeko Rhoda. Kaakati Rhoda yakwata essimu ya mulamu we? Chairman. Biwanvu. Biwanvu?